Welcome to the show, basabo ne banyabo, mbanirizaako nnyo ku mukutu ogwa Megatron Media. Tugamba nti nobeera nga osubscribinga, likinga, ate obeere nga osharinga. Moze the Megatron is my name. Andi ne Counsel Gideon Tugume. Ennaku zino abantu bagirako ddala stress. Ah, kakati Era nze bakwagala nnyo. Nze ndi muntu w'abantu. Ndi muntu w'abantu, ate nange mbagala nnyo mwena mwena Ye smile abatulaba eyo. abalungi. Ya, abatulaba abalungi mbalamusizza nti musibye mutya, mwasuze mutya? Kye tuleeta wano tuleme okubeera mu stress. Abantu baleme okubeera stress. Obulamu obwo obw'okwefuula serious, bantu babukoowa, kisooka obwavu bungi. Abantu basiiba eyo, ebintu nebibula, nekyokulya nekibula, naye nga alina akasimu ke. So twagala tukuwe ekintu ekyo kisobola okuyamba ku simu yo, obeere ng'oli musanyufu. We try to entertain you, okay? Abantu bamanyi nti nze mu byamawulire bye nasoma, nasoma mass media, mass media, broadcasting. Nange gye nasomera. Broadcasting. Gundi no baali babadde bagitwala. Eki? Gye twasomera ku Umukaati Somero lyasomesa abantu bangi. Bambi. Bakasuku, bafreda, Bonna, Nakazibwa, bonna, MC bonna. Katsi, Batafu B, Bonna, bonna. Bazambali Bless, Omukasa. Bonna. Essomero mbu balitwala sima mbu KCB Bank ebabanja, wali we bagula awapya. No, tulina okusala amagezi tulabe nti Nanyirira yetasasula. Tuna omanyi kakati bambi alinamu omutima omusaasizi. Ate yali mulungi. Nnyo. Nze tebangobaako. Waliwo Farida, waliwo Farida, Madam Farida omukyala, yaddayo. Madam Farida bambi yaddira, kirabika gyali. Yatukola bulungi obutagambika, nga akwata bulungi abaana, era abaana basomera ku Mukaati bonna abasinga. Mwenna gye muli mutegere nti amazima tulina ekivaako kye tukola, kubanga abantu abo batukola bulungi obutagambika. Umukaati ezimbye ekintu ekiyitibwa ekigambo ky'amawulire mu Uganda. Abasinga bannamawulire bonna Atali munnamawulire ali muno atasomerako ku So Mukaati. nali ku Mukaati, twaliyo mu biseera ebyo. Ah, ne tuvaayo n'abantu bangi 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 be twasoma nabo, era njagala kubatumirako, kubalamusaako nti musibye mutya, abasebo ne bannyabo? Mu Nze ngeri ey'enjawulo. Kinsomeseza ebintu ebingi, kwe kwagala kumanya mbeeko kyensobola okuyamba eggwanga lyange, naye anemeseza okutuuka ku kino bo bamumanyi. Nandibadde yeah, nandibadde nsaavinzeeko ku ggwanga lyange somewhere. Akulemeseza? Ah, ah, sigenda kati mu entertainment, sigenda muleetamu. Wakoowa. Sigenda muleetamu. Aye no, naye yatulumbye. Wabyabufuzi. Naye waba wabyabufuzi, naye no yatulumbye nnyo. Era abayimbi abasinga bagamba waali we bagenda Anti kakati okugwa. nze kankubulya, abayimbi era Bobi Wine akoze bulungi, yakola bulungi kujja mu byobufuzi, naye ekuyimba, industry ey'okuyimba yayonooneka, efudde. Etya? Olwokuba nti buli bantu bonna kati bagenda mu byabufuzi, buli bayimbi balowooza bagenda mu byabufuzi. Walabye abagenze ne bayimba ku gundi ya President Museveni. Gundi yabadde yes, Kamiri. Kololo, Kwabaddeko Ronald Mayinja, nekubeerako ne ne Bonna Gravity Omutujju. Babaddeyo abo. Kakati Era ne bamugamba komawo. Kakati abo Tewali akugjawo. Kakati abo kati oyogere ki? Jjukira abo bonna bonna baali bazze wa Bobi Wine nga bagamba bamwagala, bali naye, tuli wamu naawe, naye nga ekyamazima Mukongo kwetuli. Kale. Ekyamazima tebaali naye, era kyenabadde mbagamba wali tebaali naye. Era abayimba abo bwabalabye ebintu kyebako, bo bagamba nti aa, gwe muzeeyi genda mu maaso. Fuga. Jjajja genda mu maaso okole ki, ofuge. So mu mbeera eyo abayimbi abasinga kati baze mu byobufuzi ne balekerera ekigambo Oba banoonya ky'okuyiiya kamwanyi, n'okuyimba. kamwanyi kali Anti eno. akamwanyi kabangayo. Abayimbi, Bobi Wine yagenda okugenda mu byebyo ebyobufuzi ng'azimbye amaka ge, era nga gajje mu kuyimba. Emagere. Ya, nga gajje mu kuyimba. Kamiliyoni alina amaka amalungi ddala. N'abalala bonna. Ronald Mayinja oyo twakola, twasoma naye. Mastone. Ya, twasoma naye. Ronald Mayinja twasoma naye ku New Advanced, twali fena. Naye era ngaali mu byakuyimba, era naye sente abadde azikoze, ekyamuzi abadde azikoze. N'abalala bonna abayimbi. Mwami Tugume, bwetyo tugenda obeera nga tutambulira ddala ebyobufuzi, nkulekera Kwezi Robinson. Ye, kituufu, yeah. N'abikola wano. Ye, Omanyi kituufu. channel yange, am the boss. Yeah, I know. Ayina eyiye. I know. Nange am here, am the boss. You're the boss So here kati now. Yeah. agita tagiwoomya. Olunaku olwaleero njagala nsooke, anyway, kansooke mbanjule kyetugenda obeera nga twogerako olunaku olwaleero. Suna Ben wamulabye, omukazi amugoba mu nnyumba. Ettaka lyaleese obuzibu. Kaakati gwe engeri gy'oli looya, ate ebyamataka Ate obimanyi. munamawulire. Ate ogenda kubeera ng'otubuulira Mbitegeera, kituufu, ku nsonga eyo njababuulira. N'ensonga ya Bruno Betty ekiri awo kubukedde si kyangu. Omukazi yabadde mu maaso anti amukoledde siba ya birthday, siba surprise biki. Omukazi akulembedde, amuleka, amuleka ye yagoba omukazi, ate yakoze birthday, kwegamba kyabadde kizibu. Kakati nga tetunneeyongerayo, mbajjukiza nti twaleese ekipya, era ekipya kitwaleese ze kamera zino. Buli wendi nkufuna, togenda kuyombagana nababbi waka. Omukazi Bendera mu maka balinga ekizibu kino kyazze. Kakati kamera eno ku 300,000 ogyefunira, ogera omukazi taliiwo, n'oginasulayo, n'ogiteekayo, eba emulengera. Eh? Obeera eno ng'omubega omuziga, okitegedde, ng'omulaba. So kamera zo twazireese ne tuba nga buli kimu tukikwasagiza ddala bulungi nnyo. Bw'agyagala ogenda beera mwami Kwezi, mpereza katabaako nsomere abantu ennamba y'essimu eno, mbeere nga mbaweereza mu ngeri ey'enjawulo. Kakati eno tetujja muddako, tetujja musobola. Ah, bwatyo nno ye waaba akola simutawaanya, omanyi abeerawo wano n'atulungamya mu nsonga ya politics, era aweereza bulungi abantu ne bamuyisaamu eggaali bw'alina gwawagira. Oyagala ki? Ozaagaza ki? Kanso kwata mu nsawo okole omuwe, kanso kwata mu nsawo omukulu omuwe kyakola kyamaanyi. Kakati tambula ng'Omuganda. Atulindeko. Leka tusooke tukusike. Atulindeko, atulindeko. Ninamu wano. Atulindeko. Naye sente zonna nazigize. Atulindeko. Jangu eno, jangu eno, jangu. Eh, yo mwami Chris Robinson mwagala nnyo. Omusajja anoonyeza akamwanyi, era wemba naye. Eh, kale okomawo oli bulungi mwami Kwezi. Eh, kale kale, sooka ojja olabe wano kwetuli, jangu otunule wano. Eh, yagala wano bantu tube nga tubaweereza, bw'otali nange nkikwatamu malidadi taratibu nga luwombo lw'amagi ate luyiika. Kakati tulina ne kamera eno. Kamera eno yo yamasanyalaze, yo yamasanyalaze, ku 50,000 ogifuna nga bagikuteerayo nga weeyagala. Ate tulina n'eza solar. Eya solar yo teweetaaga ki masanyalaze. Mwabalina emmwanyi za muyina ennimiro, ababbi bajja ne baziwulula emmwanyi, gweoteeka buteesi wantu obeera eno ogira nti, "Ah, mwami Kwezi yayingidde emmwanyi zange yazinoga," nga kamera ekulaba gweomubbi. Kamera twazireetedde ggwe. Eh? Omubbi twazireetedde ggwe, bakole ki? Bakwate. Bakuba ku namba y'essimu eri 0706 68 39 54. Ngambye 0706 68 39 54. Omukyala ajja kubeera nti abakwasaganyiza ddala bulungi nnyo. Zezo kamera. Oyagala kamera kika ki? Zonna tuzirina okutandikira ddala ku 30,000 paka kugenda waggulu. Ah, mwami Tugume, Wanyisewo. kigenda maaso mu entertainment industry. Eh, Ah, lutalo lwabadde lw'amaanyi. Omukazi yagenze, omukazi wa Suna Ben yamuzaalamuko omwana, naye ne bafuna obutakkanya N'omwana ne beekyawa. Simanyi. Omwana wa Suna Ben. Simanyi. Anti kakati nze bwe mbagamba wano tigenda okebeze omwana otegeere oba wuwo, kubanga oyo omukazi yatandika dda okujoga Suna Ben. Yatandika dda, yes. Ki Yatandika. ekimujooza? Omanyi kakati omukazi abadde anawo akasente kusinga kusuna Ben. Eh, abadde anawo akasente akati, era nettaka ndowooza eryo kansuubire siri ettaka lye baagula bombi. Waliwo ettaka Lyeryo eh, eri wano ku Ntebe Road. Aha, kati gundi Ebaaligula n'akyukula bonna. ekyapa. Ani yakyukula? Suna Ben n'agenda ku nasa. Kati nze baali babiŋŋamba dda, baali babiŋŋamba. Kati Wadda. nze Naye abasajja nga bayaaye. Baali nze oli yajja Yakola atya? Babinga omukazi yali yandoopera dda ensonga ezo. Kyova olaba alemeddeko. Omukazi yajja ku ofiisi yange, waliwo yamuleeta, era abaana abali kukola mu Bukedde awo sigenda boogera, naye bakumanya ensonga ezo, ate nga bo bamanyi ebikololo bya Suna Ben, ne baleeta ensonga ewange, naye nali sinaba kuzikola ki. Namukubirako obukubizi simu lumu ne mugamba nti ensonga ezo wandibadde okola ki, naye teyanziramu. Naye akati omukazi ambadde amusinga sente. Kuba N'agenda- Suna Ben agamba mbu bagulawa, mbu omukazi agamba mbu bagulawo babiri. Era Suna Ben abadde azimbyemu ennyumba. Kati we yazimbamu ennyumba, omukazi mu kiro n'agenda n'atwalayo ebintu. Suna Ben ne bamukubira essimu n'amufulumya. Era omukazi abeera muli alingiza mbu ate omukazi alina lubuto olulala, Kati oba lwani. Kakati ati Suna Ben ye bambi musajja wattu muganda wange, ebintu biyinza okuba byamusobako. Oyo omukazi yamujogajoga dda, era omukazi abadde Omukazi nga yajoga Suna Ben. Yes, abadde alina akasente akamala. Bambi. Eh, alina akasente akamala. Kati Suna Ben n'akola ki? Ye ng'amwebeerezaako akyekimu. Ate noono Bruno Betty naye njagala kunoonya essimu ye, sigirina. Bruno, Oyo omukazi atera amuveeko, okuggyako wano n'azannya oyo ebizannyo. Omukazi oyo, oyo omukazi naye engeri gye yabadde amuyisaamu, gyamuyisaamu si nungi, ate nga yakamwanjula. Eh, nga yakamwanjula. Naye Oba yamwanjula oba yamukuba Mwami embaga. Tugume. Kati nekirala, muyige amanya ge mweyita. Gwe kakati gwe Moze Sewanyana, Sewanyana Moses, lisigaze erinnya lyo. Naye kakati weyite Bruno Betty, ate oli akulaba nga mukazi mune. Gwe Betty abakujoga, abakazi bajoza abakozi ba Bukedde, simanyi oba kiki awo ku Bukedde awo. Bangambye mbu ate waliwo n'omulala. Simanyi bane, munsonyiwe, nina bakama bange abakola ku Bukedde awo, ba Edita Muruta, ba Paul Mayinja, ba Robina, bonna tubadde ffenna n'abalala bonna baterakaya bonna tubadde bambi. Saagala kubagamba nti mwate muli, naye ebitundu 60 ku buli 100 abantu bamwe simanyi kiki, abakazi baba ate ne Sunda Bed. Babatutteko abakazi, abaana bonna bakola awo, abaami babatutte. Simanyi ki ekigenda mu maaso ku Bukedde awo, simanyi oba waliwo ekiriwo, naye simanyi. Naye Bukedde ndowooza mwandyetereezeza, waliwo obuzibu obuliwo ku kigambo ky'amaka. Ndowooza nja kumala kujaawo ate nsobole okubateekamu omusomo ogw'enjawulo, bateekemu omusomo ogw'enjawulo. Naye nga ekyamazima ekigambo ky'amaka kikyali bubi ku Bukedde. Abaana amannya ago ge mwetuuma. Bruno Betty, omukazi bakuyita Betty, alabira ddala nti alabira ddala Betty yennyini. Mugwa mu ngatto. Kakati oyo omukazi luli yali amwesibako, amwesibako, amwesembereza, simanyi amulaga love, oli nga si byaliko, ng'akasuka eri, akuba akasuka eri. Nze nendaba nentunda Bruno Betty, nengamba era nengamba ono Betty ddala. Omanyi nze muwala wange bamuyita Betty, era nabira ddala nti ono muwala wange yennyini. Ati omukazi takuliiko nti omuleeta surprise, omukazi yamulaga we yaleeta surprise, wamulaba. Omukazi yabadde ali eri baaso ng'ono agoba mugobe. Nze kugambye. Bwamukwatako wamugira. Kakati oyo takyali mukazi. Noba oba ayinayo omusajja. Omulala era babeere nabo. Ati katonoza. Omukazi gwoyagidde. Yamugjawa, yamugjawa. Naye abakazi baagala ki? Yamugjawa, yamugjawa. Nze kankubuulire, abakazi bano bemuwasa mwebuuze, bana baana mwebuuzenga. Bw'ogenda mu kivulo kyokoze n'osanga akawala ak'emasaka kaze mu kivulo, tonamanya ani akawadde sente kuza mu kivulo, gwe n'okakwanirawo n'okaleeta e Kampala n'owasa nga tomanyi. N'opakunkana. Tomanyi gye bavudde. Muwasenga abakyala ng'omaze okwebuuza. Muli baana abamanyifu. Lwaki toteekawo omuntu n'akunoonyereza, kukola kye bayita background check, omuntu anoonyereze amanye omukyala gy'ogenda omujja. Kati olaba mukyala wa Muruuta, twasooka munoonyerezaako. Mutya? N'abakazi bakkiriza obanoonyerezaako? Twasooka munoonyerezaako okumanya omukyala oyo mutuufu, era tusanga nga mutuufu. Ne mukyala wa Terakaya twasooka kumunoonyerezaako. Ne Terakaya naye baali bamuyisiza bubi mu biseera ebyo, oba ojjukira, naye baali bamuyisiza bubi. Nina ke banyumiza mbu waliwo omukozi omu, mbu waliwo omukozi omu ku TV emu, mbu ono yayanjula, naye nga waliwo omulala akuba ayisaamu era munene aliko abo boyogedde. Nze ne bwembeera mu mawulire, bwe nali mu mawulire, nze mukyala wange teri amumanyi, siraga mukyala wange. Nange nze njini abeera naawe simumanyi, naye lwaki omukweka nnyo? Abaana bamupasula, abaana bamupasula. Zino embeera ze tulimu, omanyi amawulire nga bwomanyi nti abamu bakola tebasasulwa, abamu n'aleeta story ya siringi 30,000. Abo sente bamanyi nti busente buki butono. Bw'amanya oli akukulira ye ng'afuna omusaala oguwera, n'amanya mukyalawo ajja kujja amutwale, akubise sente amutwale, ate olaba bwoviiramu awo. Nze nagamba tugume, omukyalo wange gira obeera eyo, okola ebibyo, sijja kulaga bano abantu. Abantu bazibu, bakwabuzi. Omukyala bamutwala, omukyala bamutwala, si byakusaaga gwe. Abantu bakola, abantu bakola amaalo, muganda wange, abantu bakola amaalo togalabanga. Newaki yafuna omukazi gwe bazanya naye ebinauganda? Kakati gwe kankubuulire, omwana oyo nze kankulye omwana ye bwe yafuna, omanyi mwagala nnyo abaana babagaga. Ate ekikazi kirina ebbina bweriti. Ebyo ebyo n'ogenda ate nti nze mpasa omwana w'omugaga. Omwana w'omugaga ogenda okutagenda kumanya, kubanga yo sente olubula ng'akubira taata we, ng'akubira maama we, ng'amuwa tati tati, nga bamuwa sente. Ati gwe ogenda kumalako otya? Toyina. So bambi njagala kubasaasira Bruno Betty ne muganda wange Suna Ben. Suna, bagambe nti bambi nammwe muyingidde mu lubu lwa Eddy Kenzo. Temunawasa. Eddy Kenzo tanawasa. Tanaba. Minisita nga ndaba amuli embaga egenda nabeera nebbi. Omanyi Eddy Kenzo yamwebeerezako, yamulemeddeko. Eddy Kenzo teyalaga Rema mu mawulire nga bw'alaze ono. Ati amuwa buli kaseera, ati si mirembe. Burema yali amuyisa bubi. Si mirembe, kyamuyitiriddeko, kyamuyitiriddeko nedda okuwasa minisita, kuwasa mu kika ekyebbeeyi kyamuyitiriddeko. Era kyovula bw'obeera muwejjere. Nina information, maama wa Nyamutoolo. Abadde akolera awo ku gundi Vision Group. Anti bali omwo mubukedde. Eh, nze nkugambye, ono mwana kakati amweteekako. Kati Eddy Kenzo amweteekako kubanga awasiza mu kika kyamaanyi, yawasiza minisita, kati yamuliko. Naye omuwala bwogenda okulaba ne smile, waliwo smile eyanima namaddala. Smile. Naye waliwo Engaazi. Okugira Ati kabutisi tali serious. Obanga smile Atega ntege. Bwatyo. Naye kambuuze, omuntu agenda kuwasa mukazi, ye mukazi afaanana atya? Eno Suuna Ben bamutwalaga, eno Bruno Betty tebamwagala. Ah, ekiri mu bayimbi, ekiri mu bayimbi, Chameleone akyali ne mukyala we aliwa? Naye omukazi ngaayogera ebisongovu. Eh, anti kakati gwe Naye Bebe Cool alina owuwe. Anti Bebe Cool owuwe yadda, naye waliwo yagenda n'amala ebbanga Ah, agenze. gundi yali bbiri N'atuuka mmeka awo, n'okuyimba yayimbira akayimba oluyimba, agenze. Agenze. Anti mwe temubita byakusaaga ebintu. Kati Bebe Cool yakakana, era bw'omulaba Bebe Cool, by the way, neeyisaye kati yanjawulo, yatandika okuyiya ng'omusajja omukulu, n'aletandikawo bizinesi. Yagenze n'ayambala essaati Wamulabye? Ng'erimu gundi Wamulabye? design eyo. N'engato ya bukadde nga 300 Naye abamu nga bagikubi twalabye Ah, ah, wano. Eh. Edison omumanyi? Eh, Ako Edison, Eddie. eh, mumanyi. Ha, yagambye mbu ebyo taddangamu Ah, byama. ah, nedda, oyo ayambadde bulungi. Ate n'ekirala kyenjagala okugamba, Bebe Cool kati alina ku kasente. Yes. Eh, alina ku sente. Is By the way, rich. yeah, is rich. Bebe Cool alina kampuni kati Museveni yamuteekamu sente. Eh, Museveni yamuteekamu sente. Eh, yamuteekamu sente, n'amuwa sente. Kati is a commissioner, by the way, mu bitongole ebimu. Eh, is a Bebe Cool commissioner nga mu bitongole w'amaanyi. ebimu. Ekyokubiri, oba commissioner oba board member, ndowooza board member. Kati ate n'ekirala, yakola kampuni ekola enguudo, era kakati yali mu bitundu ebyenjawulo. Eh, mu ngeri ye bwakola bwe bamuwa omusimbi. Kugamba Sente ali azirina, bulungi. eh, sente azirina. Ali entitled okukola Eh, ky'ayagala. eh, yes, ate ne kitaawe engeri gye yanafuwa, ebintu ebisinga yabimuteera. Eh, yabimuteera. Kati Bebe Cool ndowooza eno bwomulaba tali mu kagundi kano, takaliimu ako. Tali mu clique Tali eyo. tali mu kakirikirike ebyo. Eh, So abadde bajerega ekisaati kye. Ah, ah, Bebe Cool bambi kati. Maalo. Bebe Cool ate n'ennyimba ze za class tazikubira wano, atwala obudde n'ayireeta oluyimba olumu nga ddala luyimba. Kwegamba omulabira ddala bambi is a gentleman. Ate ne mukyala we kasooka nga ndowooza biri biggwa, mukyala we naye yeekuuma, kitiibwa kya Kuba kikuuma. ate omulaba n'omukyala yamukolera business. Eh, So wena cakes awe Wandegeya toziraba. Otera ogendayo n'omuwagira. Eh. She's doing very well. Nobwomutuuka mu muggo olabira ddala nga she's doing well. So bambi njagala okwebaza Bebe Cool nti webale kukyusa mu mbeera, noba nga ekintu wakitwala kati ng'omuntu omukulu, kubanga emyaka gyegyo kati Bebe Cool watuuse, akuze, kati atuuse mu kiseera ekyokuba nga akola ebintu ebyekintu ekikulu, n'abaana bakuze. Bambi webale. Zuena alabika bulungi. She's still very young. Bebe Cool is looking good. Akakola agenda nasitulamu, okiraba ate Naawe otera teyemanyiza ositulamu? Ate teyemanyiza, nange nsitulamu katonotono. Eh, Eh, katonotono, era nteramu, akanyama eh, nkalaba. Nesitulamuko katonotono. Kakati olina okusigala ng'oli ku form, okitegeera? So bambi njagala kumwebaza ensonga eyo n'okukolera omukyala bizinesi ennungi. Eh, kikulu nnyo Zuena ekyo. is very clean lady. Bw'otuuka ku gundi ye Wandegeya, Gundi yali yabala very clean. bulungi ani? Very ah, clean. Bano ababiri, Eh. Bebe yabala ne Bobi Wine n'abala. Eh, Bebe Wine Abakyala. ku ky'omukyala yabala, ku ky'omukyala abala bulungi. Naye omuntu waba wakwasa awase mukyala No, ng'alina qualities ki? Babi is very good. She's a good woman. She's a good, very strong, and she's very respectful. Omudaba nga agezaako, era sirina kyemugamba. Era n'omuntu gwempa ekitiibwa ekisembayo, President Museveni ku mukyala we Janet. Janet is a very respectable woman. Okiraba agezaako yeewa ekitiibwa mu mbeera zonna. Si ye muntu akaramuka, tomulabe ng'akaramuse, tomulabe ng'ayogerayogera. She's a cool woman. She's a cool lady. Okitegera? So abakyala, bw'oba olina omukyala bw'atyo, ddala mu butuufu akuweesa ekitiibwa. Mukuume. Eh, akuweesa ekitiibwa. Naye abantu bali mu buzibu. Omukazi ova awaka, bwe batomuwadde ssente obeera nga akoze eki? Akoze Otegeera? omusango. Eh, naye nawe wawasisa omukyala. Eh, Eh, mukyala wo, eh, mukyala wo Makrina. Waddala. Makrina. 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 Yes. Ah, Makrina aja. Eh, waddala. Eh, namulabye, namulabye era nange bw'oliraba kuwe wange olirabira Quality. ddala nti eh, ya quality ddala. Eh, tolina Quality kuwasa ddala mukazi kazi. mu mbeera eze. Kati omukyala akuweesa ekitiibwa, atakujoronga, atakuswaza mu bantu nga mukyala wa Bruno Betty bwe yabadde amukola. Omukyala ayinza okujja n'omutwala ku mukolo. Mwami Tugumi, omuntu yandiwasizza mukyala ng'ali atya? Cause Bruno Betty amujjukira ku Bukedde awo, yajjanga asaaga, yajjira mu bizanyo, bali bazanya ne basenkubugwe bano. Kati agenda n'afunamu ndowooza kasente akatonotono, n'alaba nti ono omukazi amusobola, but okusinziira ku kyenalabye, omukazi tayagala omusajja. Atamwagala. Aye ne qualities z'omukazi ndaba ziri above. Anti kakati omukazi bw'oba ogenda okuwasa, olina okumanya nti omukyala gwe ŋŋenda okuwasa ono nina kyemwongerako oba ye yanyongerako. Bw'obanga omukyala yagenda okukwongerako, gwagenda okumuwasa, kkiriza obeere omukazi yadde gwe omusajja. Obeere Betty. Obeere nti gwe oli Betty. Nga Betty. Bw'oba ogenda kuwasa mu famire, sooka otunde famire, biki byogenda okutwala mu famire eyo, ani agenda obikuwa, kubanga ogenda n'oleeta abantu ab'enjawulo, ono nakuwa kino, nakuwa kiri, n'ogamba ntutte bwe ntutte, naye omukyala n'amanya aba akuwa, kubanga ye aba amanyi embeera zo. Kasita akimanya ekyo, takubalaamu ka buntu, takubalaamu ka Akutwala buntu. Just for just. Yes, akutwala just for just. Okiraba? Era ekirala, bw'oba ogenda okuwasa omukyala, sooka omanye, sooka omwetegereze, obeeko bw'obuuza abali ku kyalo. Nti kyentwala Tuma kiri omuntu, kitya? Omuntu ono, omuwala ono abadde atya ku ssomero gye yasomera? Ate bwe yali asoma yali ali naye? Ogenda kuleeta omuwala nga yamanyira abasajja 20 ewiiki, naye gwe oli omu togenda kumalako naye. Ng'abaali ku kizibu. Yes. Bannange. Agenda kubeera naawe olw'okuba gwe oli celeb, gwe moze, naye ngaekyamazima ye yamanyira basajja be. Ajja kulaba nga toliiwo, ayite eno aleete basajja be. Omanyi tebavaayo, ate kitwala akaseera. Gweogenza okuwasa omukyala n'omusanga alina smartphone ya 5000. Gweolina ya 50,000. Ya 50,000. Omusanze alinamu abantu be 800. Ku bantu be 800 nako ba boyfriend be 10 be bamuwa sente ezo, babadde bamulabirira. Gweoyagala bona abadiriitinga omulundi gumu, olowooza agenda kikola? Tekisoboka. Tagenda kikola. Kati Bruno Betty asale magezi. Anti kati akkirize either yafumbirwa abeere omukazi nga bwali Betty, oba si kyekyo anoonye omuntu amugyamu. Ate nga yamala okwanjula n'ateekayo ebintu bye. Mwami Tugume, abakazi bajooga, abakazi bajooga. Biveeko. Tokubanga mukazi, Bruno Betty, tokubanga mukazi, toyombesanga mukazi. Mukazi bwakulema aba akulemi. Naye nze nandikusabidde obeere n'omukazi, naye okubeera n'omukazi olina okubeera n'enjuyi ezo bbiri. Bbiri. Bw'wasalawo n'olaba nga yakusinze, kkiriza beera omukazi akuwase, gwobeerewo. Yes, bwe mubeera nga mwena mwagala kwenkanankana ebifuba, temugenda kumalako. Nalaba ejjogo lyoli omukazi alabika n'eri eri tamukkiriza. Anti kakati kyenkugamba. Kuba lino Ekyo jjogo lyennyini. kyenkugamba. Imagine, nkukoledde gundi yange, nkuteereddemu sente, nakwanjula nenkyala oba nembaga oba baakuba, naye omukazi obwedda anyeenya bina wansuula eri wadde Oyo eri. Kakati oyo omanyi, kakati omanyi, kakati ze kyenkugambye nti abakazi abamu ayaba ayagala kwanjulako ow'ebbeeyi gwasobola okulaga eri abantu, nze nayanjula moze, sigamba makruna aa kinsonyiwa, mukyala waffe nsonyiwa, kino kyakulabirako, naye abakazi asobola okugamba nti ayagala kukwanjula nga sina kintu kirala akulaga eri ensi nti gwe gwalina, oli celeb, naye ngaekyamazima mu mutima Aba ayagala butaala. Mu mutima takwagala, mu mutima Naye takwagala. nti waliwo n'abasajja abalemera ku bakazi. Nze oba ki oba tonjagala, tugende. Anti kakati nze kankubulire, mulimu abasajja era naye alemerako, namulemerako. Yeefudde super glue. Oli n'alaba nga tanakyakukola, n'agamba kankole ki, kambeere naye, naye ngaekyamazima yakutya, takwagala. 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 Bakazi bangi abali mu maka n'abasajja naye nga takwagala, ye ng'ali awo, yes, nga takwagalanga, takwagalangako yadde omuzaddemu abaana babiri oba basatu oba bana. Kakati Naye lwaki nga abangi takwagala? ewange? Yes, no, ye kwegamba aliyo olw'ensonga nti mu kiseera kiri yalaba nga gwe osobola okubeera naye, gwe osobola okumubeererawo mu kiseera ekyo, naye nga oba bwe yali nabo bamudisappointinga, naye nga mu mutima gwo teyajjewo nti akwagala. Yalina byagala kuyisaawo. Yalina byagala kuyisaawo. Omukazi kyova olaba asobola okwebaka n'amala emyezi 6 ng'ali awo, nga gwe oli awo otambula bwoti nga takuliiko. Abakazi nga si Nga bangu. Takuliiko. Ogira bwoti nobuba nga tolina yadde 100, ate ng'akola nga gwe wamukolera bizinesi, wamutera bizinesi ya miliyoni 5, takuwa yadde mafuta okuteeke mu motoka ga 20,000. Nga gwe wamukolera business. N'emmere awaka tayinza gigulayo nga gwe wamukolera bizinesi. Bw'otaleka sente tafumba. Tafumba, ye abifumbayo, alina omukozi afumba, ye abeera ku buzanyo bwe bwabuvaako. Bwawanika amagulu. Bwabuvaako n'agenda Bwakola obukowekoowe. Yes, bwabivaako n'agenda alabe abali ku ki, abali ku botiiki. Wamuwasa wa black, kati wawasiza mukyala we omweru, naye singa wawasiza wa black, enkyo ogenda okudda nga yemyusiza, tonna kyakukola, tonna kyomugambe, nogira bwoti nga Wawasa talina bino, Talina- ogenda okwogera ng'alina ebbina likomeere. N'obuuza, omukono gwonna ne guyiika wano. Ye nambala galya kubanga emmere weeri, buli kimu kyonna byonna, naalya olubuto ne ludda eno, yenna n'atula mu katebe n'abwakata bwati. Okitegeera? Ye mukazi gw'owasa, okitegeera, gwamuleeta, gwewaleeta, akyedda bwati, yenna olubuto bwati bwati natu bwati, n'otuuka n'akusumuso n'akusobera nga nobwayambala gundi yonna ejira. Bwekankubuulira, abakazi bazibu nnyo nga bw'okiraba, bazibu, tebafaayo mu ngeri takufaako. Omukazi bw'aba takwagala era takufaako, nobwokeera ku makya, okeera nakutunula bwa tayinza kutegekera, tosangewo katunda, tosangewo kaki, tagolodde nti katambaala kaako takoza. Ah, ah, yaali awo ali kukola sente, akeera bukezi saa 11 agenda kunoonya sente, ate nazo toziraba. Nobwaba ali online bwati, abeera ku online kuva ku makya, nezizo taziraba. Aa, ali kuza abalala, asindikira message abalala, ba boyfriend be. Atuuka kawungeezi, mwami takuyita na mwami, taata gundi no mbadde njagalayo ka airtime, oba okitegeera? Takukubira, takwakwagaza kigwe gasiya, takukubira. Kati gwe Bruno Betty, engeri gyewabadde weesiba ku mukazi nga takuliiko awo, kakati gwe tambulamu, tambulamu. Oli gundi ono gwe tubadde tugamba gundi Suna, Suna Ben. Suna Ben, enyumba girekera omukazi. Tekisoboka. Girekera, anti kakati Ennyumba erabika bulungi. Kakati Tekisoboka. Kankubuulire, bw'oba togirese, then kiba kituuse okubanga gwe ogenda okubeera omukazi, oba si kyekyo ogenda kubonaabona mpaka. Kuba omukazi ye Genda ozimbe kyeyakoze endala bw'oba gwe wagizimba. Yamugobye. Bw'oba gwe wagizimba, genda ozimbe endala bw'oba gwe wagizimba. Kuba afuna obusobozi obuzimba eno, osobola Genda ozimba ozimbe endala. Kati bw'oba nga si wagizimba, gw'olaba ke kaguwa gemalizeeko, beera beera kwoyo mulemereko. Ha, naye Suna Ben yalayidde. Ngaakola ki? Yamugobye, era omukazi alingiriza mu kamooli bwa mugundi mu kageeti bwe kati mwalingiriza mu Anti nyumba. Ebintu bye byonna abisudde. Kakati no Naye tayagala ate no kumumanyiira. Kankubuulire ekintu ekyo Suna Ben kyeyakoze si kirungi. Lwaki? Kubanga bw'aba yagula ennyumba yo n'omukazi, then tolina kumuna kumusuula bweru Nobwa Anti mwagigula kati mwenna. yagamba poleti ogwo omukazi alimba. Anti kakati- Ebyapa biri bibiri. Ati ali ate tewali na nsonga esobola, bw'abanga ensonga eyamugobeza yeye poloti. Kakati fe ebya poloti twabivaako, n'ennyumba twazivaako. Omukazi omuleka n'akola byakola ki Byayagala. Amaka gaba ga mukazi. Bw'oba owulira nga oyagala kuzimba amalala, genda ogazimbe. Naye gano ogalekeraani? Galekere omukazi, leka omukazi atambuze ensonga, leka omukazi akole byayagala. Gwe kola ki? Gwe biveeko. Gwe biveeko, ati bwonoddamu ebyo. Kakati for example, nina omukazi twakyawagana, Ne twafuna dde obutakkaanya. Nze negulidde ebintu byange, ajja atya n'atandika okwewaŋŋamya. Anti kakati si kwewaŋŋamya. Lwaki gwe waleeta wawasa waaki mba temubalaba? Namuzaala mu Nze buzaazi. nabagamba bugambi, ye gweozaalamu buzaazi, omuntu otuuka okumuzaalamu omwana oba tomwagala. Ati gwe novaawo, nabagamba genda onoonye nga bwe wanoonyeza mukyalawo, n'omunoonya mu bantu abatuufu, n'ofuna abantu abamwetoola ne bamanya ne bakubuulira, n'owasa omukyala ng'omanyi nti omukyala gwempasizza ava mu maka gundi era ngenda kubeera naye, n'obeera n'obwesigwa ng'omwesigwa ng'omwagala, okitegeera? Naye akati bw'onoobeera n'omukyala nga gwe buli kaseera oli awo olowooza bamutute, olowooza bamukwanye, olowooza bakola, olowooza omalako. Toyinza Tomalako. kumalako. Toyinza kumalako, kubanga omukazi ye esaawa yona alina kuba kyasobola okukola nga yafunye kagundi kano akebasa nga webasa n'akakuwa. Piriton. Tobeerayo kapiriton, waliwo gino chloroform. Nagikugira ngo Caliform. webase caliform. Tobeerayo nomala esaawa 5 nga tonazuukuka Era ng'amaze obeerayo. okwenda obwenzi bwe. Obeerayo. Kakati mwe omukazi asobola kukola kyonna kyayagala. Tonyiiza nnyo omukazi, wegendereze okunyiiza omukazi. Bw'oba owulira nga gwokooye, tambulamu. Muviire. Muviire. Toleta kimberembere. Toleta kimberembere. Naye kakati ebintu byemuliko bino ebyokugira bwe biti, nze nkubuulira amazima, ebintu ebyo Kati Suna Ben, tebikuyamba. Suna Ben ye kino kyakola kigenda kukomawa? Kuba ndaba omukazi akaaye, omukazi agamba okufa ne butanyagwa, njagala nnyumba. Suna Ben amuga togenda gibeera, kalina enyirira bulungi. Anti kati Bwakasente k'ekinaku, sente zeyajja mu kinyanyanya. Bw'aba nga yagigula naye, Suna Ben ayinza obutasigaza nnyumba eyo. Okusinziira ku mateeka. Era bwe tunasanga nga n'omwana wa Suna Ben awo, ajja kuba talinaawo nyumba. Bagenda gitwala. Ajja kuba talinaawo nyumba. Amaka bakugamba okusinziira mu mateeka nti amaka ga mukazi n'abaana. Era singa abaana tebateekako omukono gwonna, kyoyagala kukola tolina kyosobola kukola. Engeri gye wawasiza gwe tokyali bwomu, just okwanjula kwe wagenzeemu mu mateeka wayanjudde traditionally, era wagatiddwa tradition. Kati traditionally tosobola kubaako kyokola gwe ng'omukazi tamanyi. Buli kimu alina Era okumanya. N'okukimanya. Akati awo we ngambira Suna Ben nti gwe amaka ago Omwana singa nasangibwa nga wuwo, ate nga omukyala ateekako akasente, nobwaba tataddeewo, gano amakoba togenda gagobamu mukyalo oyo. Naye waliwo n'ensonga endala gyendaba ekyatutabudde mu nsonga eno. Kiri nti omuntu akwata atya, nze nemba n'ekyapa, nawe nomba n'ekyapa? Tolaba nti ono aba ayina yabaguza, naye aba aleese obuzibu mu nsonga eno? Suna Ben yacupula. Suna Ben yacupula. Suna Ben yagenda kunasa n'afuna ekicupuli ekyo kyakyapa, naye oli yalina ekyapa ekituufu. Omukazi? Omukazi yalina ekyapa ekituufu. Kiriko babiri, ye ne mukyala we. Kati kino ekya Suna Ben yekka bamucupula, bamucupula kyanasa. Kati nga kyayagala agala kugoba, yali akitegeka dda. Bw'oba wali totegeka, lwaki wali onoonya ekyapa ate nga kiri mu manya gaani, nga ekyapa okiteeka mu manya go, omukazi abeere nga omugjeeko? Omugjeeko. Oba omukazi yamuyisa bubi? Tewali kyamuyisaamu bubi. Omanyi abakazi bano si bangu. Twali kyamuyisaamu bubi. Mwami Tuguma, abakazi si bangu. Akunyigiriza n'akutuusa ku kisenge noga, aa bannange, kanejjeko omuswaswangule guno. Omukazi ayinza okuyisa obubi, naye bw'aba akuyisiza bubi nolaba nga akulemeseza, tambulamu. Muviire. Muviire. Tolemerako nnyo. Ojja kukola ensobi, ajja kutta. Omukazi ajja kutta. Omukazi akutta. Kati bwakutta n'ofa, okola otya? Okola otya? Omukazi alina means zonna ezikutta mu ngeri yakufumbira. Oba mukiwa noba takufumbidde, naba nga alina omukozi, ajja namugamba tuteeke mukono. Omukozi ayinza okwogera ati gwe wegendereza omukazi. So ze zonna ensonga za Suna Ben. Amuleke omukazi, enyumba agimulekere. Kakati Bruno Betty afune mukazi mulala. Ekyabakola. Bwaba tayagala kufuuka Betty. Bwaba tayagala kufuukira ddala Betty, afune omukazi omulala. Omukazi oyo tajja mumusobola. Bajoga. Yamujoze nnyo, ate akyamujoga. Abakazi bajoga. That aside, nga tumaliriza, nalabyeko awo ennaku zino tulina ekizibu kyenyimba zetufulumya. Tuyina nkudi, tuyina ozambe, tetukyafulumya nyimba z'amakulu. Kakati finally Gravity yabadde yafulumiza oluyimba. Kati kyeyakoze, waliwo omuwala oba omumanyi, bamuyita Shakira Shakira. Ali awo alina ebbina ddene. Kakati bakoze vidiyo, ono ng'asitamye, oli ng'ali bwati. Anti kati ekizibu kyetulina, tetwawula TikTok, YouTube, Facebook na broadcast. Na broadcast tetubyawula. Kubanga enyimba zino bandibadde bazikola ne basooka bazireetera abakugu, netusooka tuziyitamu, tugaa nti aa kino tekibeera tuukana n'omutindo. No tokiteeka kuki. Naye kakati olw'okwagala nti bw'ateekayo bw'ati n'afuna likes, abantu abaagala ebyonoonese, kati ye nga akuba luyimba lwakola ki lwayagala. So abantu enyimba bazitadde tebaawula, nga bwe nkugambye, nga bwe biri. Kati omuntu akola bwati, ate tulina minisitule ey'empisa n'obuntu bulamu, naye yalimu okukola omulimu gwayo. Kati abantu bakola bye baagala, n'otunula ennyimba z'ennaku zino ne zikusobera. Tetukyalina nnyimba, abayimbi tetukyalina, tunaba na byabufuzi, tunabanoonya ssente, naye nga ennyimba zennyini ezaali ez'omugaso tezikyaliwo. Tezikyaliwo. Ate omuntu eyagenda okufumbirwa Bruno Betty, nga Bruno Betty engeri gye yeetulugunyanga ku TV, kati olwo yafumbirwa musajja kino bwamujoga, olabira ddala ng'oli yes. Nkubuulira, waliwo emizannyo gy'ozanya nogamba Senkubuga azanya nga bw'omulaba azanya emizannyo gye nga yambadde n'esuuti. Bano abali mu aromatic bambalira mu suuti, n'oli yayambalanga sanja, ayambala ebipale biddugala. Aliyo naye obusolo. Omusajja agenda okutunula, omukazi agenda okutunula ng'alabira ddala. Ng'alabira ddala ndi alabala naga nti kamala gagira. Kamale gakitwala. Olundi obusente bwa bulidde bungi, naga nkamala gagenda. Ate abamu bagenda n'okwanjula by force, ng'abasajja ffe tubaforcinze. Abasajja baforcinga. Lwaki oba oforcinga omukazi? Anti kakati abamu baagala bambi banjuleko, baleme okugamba nti omusajja tayanjulanga. Nina mikwano gyange kisobola kumpa ku sente, tugende twanjule, nibagenda, naye ngaekyamazima omukazi abadde tayagala. Bapakuka bakaka omukazi. Era akwanjula nga nokaseko olaba tekajja kenakugambye kali. Atika butisi, abanga mbuzi ennume. Abanga embuzi empaye egundi ennume. Abantu bano bakugira. Ensi eno egenda kukoma wa? Ensi eno eraga wa? Tuli mu Mwami mbeera. Tugume, nawulidde ennaku nga ndaba Bruno Betty ataddemu ssente ze. Abambi kasajja katu, kasajja katu, naye Amateeka tegalina gasobola muyambira omukazi ono. Nze nkugambye noono noono, nkugambye olwokuba nti omwana bw'aba nga omwana wuwe tewali gamuyamba, naye amateeka gamuyambirawo. Bruno Betty tegana gamuyambira. Genda e Masaka Genda entunga ofuneyo ebikazikazi gyebiri eyo. Omuwala amaze siniya ey'omukaaga, oba okitegeera ng'ebyokusoma biganye. Naye babayi mu byalo gye bali. Bano abya boda by'omu byalo tebyabatwala dda, bibasuula mu Nedda, gye bali, gye bali. Ye bw'olinabo babo ogenda okusanga omuntu gwaleeta nga wamusanga nga teyali wuwo, ng'era gyayise singa akunyumiza gyayise entalo z'abalwanye ozibanyi gwe, naye asalawo n'agamba, "Wayi, kampumulire wano," kuba kuwumula. So gwe genda ofune akawala, bawala be bali n'embeerera gyeziri. Genda mu kyalo, nagambako gundi ono ono gundi Edirisa Musuuza Kenzo, nemugamba nti genda ofune omuwala eyakamala siniya, yamaze siniya eyokuna, muleete muteeke awaka, gula ebyenyanja, myaka 18 abagiyise, gula ebyenyanja, gula ebyenyanja, gula ennyama, gula biki. Ebyokulya bimutame, ennyama eba tenaggwa ng'oleeta ebyenyanja, ebyebya tebinaggwamu ng'oleeta empuuta. Ate nookiraba omuntu oyo agenda kutegeera bulungi, akuwa ekitiibwa, akumanye nti gwe musajja, tagenda. Naye bano bemweteekako bano, zino embaki kiraasi zemweteekako zino temujja zisobola. Nze mbabuulira, Betty yakiguddemu, tali kiddira. Naye kati nzona mwami Tugume, keeki yange ngikwata neŋŋenda nayo, aleese ekimuli, ŋŋenda nakyo, liba ŋŋenda nabyo, nkwata keeki yange nengisitula nengitwala mu mmotoka n'ekimuli. Kyange gyobadde olese surprise. Surprise. Anti oba tojagadde. Anti okuswala okubeera awo. Kanswale, anti nawano yaswadde. Era yaswadde nnyo. Kati ku luno kati buli omu agamba Ye lwaki yamutadde ku TV? Nedda, TikTok ffe tulaba. Anti kwata akatambi. YouTube tulaba. Anti sooka okwate akatambi. Jjukira buli omu aba n'essimu ye bw'ati. Anti bambi kye. Buli omu aba n'essimu ye bw'ati. Akola surprise, bamba amukolera nekyeyamukoze. Naye omukazi mulungi tomumuwa. Kati anti abalungi abo balina gye basookera. Tebasookera ku ggwe, ate olina kaliko ŋŋambye mbu gweno oba oyanjula, naye nga waliwo abagenda mukuzaaliramu abaana. Newali babeerawo. Olaba mbu baŋŋamba Mukwanjula babeera batudde wali, be bayita abakoba n'abajja ne bazina nga bali mu kanzu, mubaamu benyini. Balaba kintu kyabwe, yefula yefula asanyuse. Bamusanje babaamu. Baŋŋamba ate ne mukufiirwa omukazi aba akaaba ngeno abasajja bagaba namba. Ate ekyo kyo kyokufiirwa kale kiri awo bakiga, naye wano bukwanjula n'olunaku lwe yasuzeeyo abeerako n'ababi batuula babeera nabo. Nze nina mukwano gwange, omukazi bamwanjula leero, enkya najja ewuwe. Ati nkubuulira, waliwo nze mukwano gwange yawasa omu n'amuwasa embaga, naye yamuleka mu nyumba olwaleero mu apartment gye balepangisaamu, n'agenda okukola, naye yagenda okudda omukazi n'omugamba nti bamututte owa bodaboda, naga kankuyambe nkutwale gye namututte, yasanga yebase n'omusajja omulala era ne bawuka olunaku olwokubiri, olunaku olwokubiri. Gwe luva ku bigo byo, ffe tutukyagwa bigo. Nze nina omukazi, nina mukwano gwange yanyumiza mbu omusajja yamugamba, "Owaayi, oli wano?" "Owaayi, ndi waka." Namugayiyita, "Ogendeko out." "Ah, waayi, sirina sente." Nazimuteera ku ssimu, n'agenda out. Kumbi ng'omusajja amusirikira sente mbu agende out, alinayo okwanjula. Kaakati omukulu aba mu bbaala, "Sente zolina zikumala?" "Ah, wayi, tezimala." N'amwogera nayo. Kati omukulu aba ayitaayita ayitaayita ku status, agenda okulaba banjudde, yagwawo ekigo n'ati abasajja. Ng'omukazi alaba oli enaku zino banjula misana. Naye abasajja n'abakazi ani asinga obuzibu? Enaku zino banjula, naye abakazi ate bakyayitiridde, yadde n'abasajja nabo bayaayi, naye abakazi bakyayitiridde. Tuyina mpala kitale. Omukazi omanyi omusajja kizibu nnyo okubeera n'abasajja nti bataano, naye okimanyi nti omuwala akugamba nti nze olunaku mbeera n'abasajja bange bataano nenfuna sente. Gwe omusajja tosobola kwebaka n'abasajja n'abakazi bataano, tosobola. Naye ono ye omukazi akugamba nti nze nabadde n'abasajja bange bataano. Naye bamalako batya? Ate kati gwe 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 bano balinga kyuma kya mu Japaani. Si kyamudaaki. Tonna omutwalo, omutwalewa, omutwale wa? Okutuka wekka. Ah, omulekaawo, omulekaawo. Kati abakazi bayiza obuyaayi obutagambika, abakazi bayaayi, bayaayi nga bwokiraba. Bafuukidde ddala ekizibu. Ah, biveeko gwe, biveeko. Ate sente bwe zikubula, mwana wange, noba nga tokyalina sente, makulino mugamba noga nti zezambuza ekirabika si kyakusobola, kubanga ojja kusigalawo ogambe nti sikusobola lwakuba weyewa mpisa, naye ojja kugamba nti ze sikyakusobola, ate asigale awo, ate abaana bazaalire awo. Eh? Ate ogenda kukola otyo. Ate waliwo Naye bajoga. Kazi bagenda Bajoga. kulema. Kuba nalabye Bajoga. Bruno Betty kye yayiseemu, nakaabye. Akatambi nakalaba essaawa nnya. Gwe Nempulira nga n'osaaga kinnuma. gwe n'osaaga n'abakazi. Jjukira obudde bwo n'ogenda n'ogula keeki n'ogikozesa. Okoze hoda n'omuteeka ku pressure akolera keeki. Ono omwana ayagala nnyo ka vanilla Ebyo oba muteeremu ka tomubuulira. strawberry. Ebyo Ye tomubuulira, tabimanya. Tomubuulira, tomubuulira. Bakazi bagenda tulema. So kakati awo nze kyenjagala okugamba nti embeera kati eriwo mu kaseera kano, ffenna kwebeereramu. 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 Omukazi omulaba ng'ali ku layini, kwali ku WhatsApp, olunaku ne luziba Tayogeddeeko takuweereza naawe. yadde ka message. Muva mu buliri tagambyeko morning. Tasobola, tannakyakwagaza, takuwadde kacyayi, takuwadde kaki, takufumbira, tannakyakola, tannakyakukolera. Generally tekiriiwo. Otambula Oluvaawo ng'asaba oba ez'enviiri. walidde ki, oba walidde ki, tolina kyomugamba, tayagala na kumanya kyewalidde. Olunaku lulamba oddayo obuzi n'ogwa wali. Bannange, abantu bali mu mbeera Mwami Tugume, siibula abantu. Nja kusiibula abatolaba nti ebintu bino tetubyogera lwa bukyayi, twogera okwagala kutereeza nti bannange naffe tuleeta, oleeta omukazi awaka ng'oyagala omukazi akubeererewo, abeeko kyakuyamba. N'akufuukira omusota. Yes. Naawe owasa omukyala ng'oyagala, ayagala gwamuwasiza omufeeko, obeeko kyomuyamba. Bw'olema obuvunaanyizibwa bwo, byebyo ebivaamu byonna ebigenda mu maaso. So twagala kubasaba mwetereeze, mwetereeze. Era mwabeewanga ab'ekyaddondo East, olwokuba nti Muwananku nnyingi omugjayo. Kyenazze nakyo, ajja kusiibula, tagenda kwesimbawo. Kale. Siyinza kujja neyesimbawo ati kati mmwe kabonero kange ka famire, mwami, mukyala, mwana muwala, mwana mulenzi, okwagala okutegeeza nti ffe ekigambo ky'amaka tukitwala nga kikulu. Extended nuclear. Twagala amaka nga tegera extended, amaka nga gali bumu, amaka nga gakuzibwa bumu, ng'abaana bakoze bulungi, ng'omukyala owa bbaawe ekitiibwa, ate nga naawe omwami owa mukyala we ekitiibwa. Ekitiibwa. Siganye abaami tukwana, abaami tukola biki, Abaami naye leka bakwana. kulaga, leka kulaga, leka kulaga mukyala wo, tomulaga. Mukwekeko. Tomulaga, kikyamu. Muwe ekitiibwa, muwe ku katiibwa. Abamu amugamba oba alaba alabe no. Agenda anaakola ki? Si kirungi kujoga mukazi we. Ate naawe omukazi leka kujoga omwami, oba okitegeera, yadde olinayo abasajja boyagala, naye omwami gwe wafumbirwa yeki? Ye bbaawo. Ye bbaawo. Oba okitegeera, ye bbaawo. So twagala tugula nti mu ngoye zonna zeweeyazika zonna, gomesi zeweeyazika, naye olina gomesi yo gy'oyambala n'ogambye no omwami ye yagingulira, yeno yange. Omwami wo gwe wafumbirwa, kabe muddugavu, kabe mweru, kabe afaanana atya, ye mwami wo. Ate nekirala, muleme okwekyusakyusa, okweyerusa nga tetubagambye, okugenda nemugira mwena mwena nemuyiikayiika. Tokirabangako. Mugezeeko, Omanyi mugezeeko omanyi be kwekuuma. beekola? Omuntu wamuleka mu kyalo muddugavu. Kakati bamalayo bye bakola, bava mu kyalo nga baddugavu, n'atuuka eno Naye neyeyerusa ate kakati gwe omutegeera. Kakati kankubuulire, nze nawasa mukyala wange, mukyala wange wakatakatake, nemujja eri nga nze langi gyenjagala yakatakatake, ndi musajja mweru, ate nemala omutuuka eno nengenda omusanga nga yerusiza, nyinza obutoogera, naye kyamazima love ku mutima evaako. Evaawo. Evaako. Kyewafuna. Yes. Kyenagenda okunona eri, kyenayanjula ne kyenaleeta wano ate si kyekiri mu maka. Kuba ogenda okutuuka n'osanga omuntu ng'alinga munamagoye, omuntu gwewaleeta nga muddugavu. Beekyusa ne batuuka Beekyusa. ne bannamagoye. Beekyusa. Nze nkubuulira amazima, buli kimu kyonna bakikyusa. Oli nagenda okukwata kuli akukwatangako bwe nagenda okukwata nga enjala zikusimba, akusimba enjala bweziti zonna zonna mpanvu bweziti bweziti. Yefuula akuweeweeta. Yefuula akuweeweeta nga bwezikuze kuze kusala. Kati gwe okola otya? Love ogijjawa? Otamute. Ate nekirala, mwefeeko, waliwo kano ka chewing gum, funa ka chewing gum ka siringi 1000 Hana, nga tonadda awaka, kabe nagwe omusajja. Mwami Tuguba, abakazi bawunya obumwa. Bannange, sina basajja, sina bakazi Era bokka. abakazi basuse. Bannange, si bakazi bokka, bannaye n'abasajja tuwunya. Oli n'akutuukako bwetu nowulira ng'awunya, ate nga ye tafaayo akusemberera. Funa ka chewing gum ka siringi 1000, kamekete ng'odda awaka. Kiraba era bw'osanga omusajja anywa omwenge, anywa sagala, anywa, bannaye bawunya akamwa, ekintu ekyo kikyamu. Ate oluusi bwa bulwadde, zibeera ulcer. Zibeera ulcer. Omuwala omuto owunya watya? Onya nti abawala omusanga n'abeerawo n'atandika okuwunya, kyokka ayimiridde naawe Okuwunya ng'awunya. Okuwunya gufuuse muze. Gufuuse muze. Kati bannange, mwefeeko, muleme okuwunya. Nfuna akagundi ka chewing gum, okola otya? Abalala bagenda mu baguno ab'amanyo, dental practitioners. Ba dentists. Yes, nebasobola kujjamu bino ebisigalira mu mannyo, amanyo ne gasigala nga mayonjo, notaba ng'owunya. Kuwunyirira abantu kikyamu. So abakyala, ng'oli mukyala oli waka, weeyonje. Omukazi ng'oli omwami, ng'oli mwami, Naye weeyonje. weeyonje. Kwegamba ogende bw'oba akagoye n'obuwanga olina esaati emu gyoze. Osobola n'okweyoleza, by the way, n'ogigolola. Eh, n'ogolola esaati yo n'ogyambala, osobole okuba nga obeera mu society n'ensi zitambula bulungi. Naye bwe tunayogera wano mugenda kutuvuma, oyo Tugume yatugambye tuwunya akamwa, oyo Tugume yatugambye tukola bwe. Nze bakolera ki nga kyemuli? Kuba tuba tubalaba. Kiraba, olaba omuwala omulungi omuwanvu bwati ng'alabika bulungi naye ng'awunya akamwa, nugaka katoono, okola eki? Kiraba, okola eki? So mwetereeze, mwetereeze. Mwabanywa emindi nti muloga basajja, naye n'onywa emindi nesigala ngaekola ebintu ebyo byonoona akamwa. Mututama. Lwaki banywa Mutumazeeko emindi? Love, mwatumalako love, kitegeera? Hey, ate mwe abasajja, gambako ku mukyala wo bw'aba ng'olaba embeera teteredde. Hey, kaka kati tomugambye, ate ofulumye ogenze kunoonya mulala, ate ono omulese. So kyandibadde kirungi n'omugamba. Naawe mukyala, gamba omwami oleke kumulekaawo. Omanye abaami abasinga tebaagala kunaaba, oluddayo agende neyeebaka, ne luli neyeebaka enaku nga 3. Mugambe abaami banaabe. Eh, mugambe abaami banaabe. Naddala aba boda. Yes, kubanga fe abasajja munnange abali eno abeefaako tuwulira bubi nga abasajja babbe bammwe bajja nga batuwunyirira. Mubatereeze, era nze mbasiibudde, mweraba. Okay, Megatron kwoli tugamba nti nobeera ngo subscribing, liking, ate obeere ngo sharing. Naye tugamba nti nobeera ngo subscribing, liking, ate obeere ngo sharing. Naye nga tutambula ne banaffe aba Victoria University, bagamba nti no course yonna gyoyetaaga okubeera nti osoma, genda wali, basangibwa ku Jinja Road. Business administration, journalism and mass communication, bayina procurement, buli course gyoyagala, we bali bulungi nnyo, bagenda beera nga bakuyambira ddala bulungi nnyo. Tutumirako ku Dr Muganga, abayizi were okubeera nti obayisa bulungi nnyo. Christina, we tukutumiddeko nnyo mu ngeri enjawulo, naye ng'abaana mbatwale wali ku Victoria University, babeere nga bafunira ddala omusingi omulungi ogwetaagisa n'omwana abeere nga yeyagalira mu ggwanga lino Uganda, gattako n'ensi endala, ng'agenda bugenzi asoma n'abaana ab'enjawulo wali ku Victoria University. Buli kimu kitambulira ddala mu nnyo. Mozere Megatron is my name, mbadde ne Kanso Tugume. Muse bulungi, mweraba.